manyimba yimbiri manyina kiyama okutuuka lwendiziikibwa banyina zinsansa nnyo okubalaba bamama ne taata nze sirina kusosola ndabasereka abatamanyimba yimbiri manyina kiyama okutuuka lwendiziikibwa banyina zinsansa nnyo okubalaba bamama ne taata nze sirina kusosola waliwo ensonga endeese nkisensule njagala nnyimba egonnyumizeeko abalanda-bye tebannanga omwana w'embogo yatendekwa si lwa bumpiro ekyo kyennyimya ntekakasa nasooka nembeera muulu n'entamwa olwaddaki nennoonyayo akatokosa nalwiso yali mulungi wabula ng'alina embaligirira omuzoogo ne gumuutamya nga nze nendeekeera kupakasa omwana w'olugave nga ye akawoka mubalenzi be kugambe nembulirira nentamwa mu kika ky'abasiza abaali abalamu nalwiso kati abasinga mulowooza bwe muti tebosanga ag'ekisajja ge gataawera sibu wange nagwako nembugubugu ngumatiza omuntu neyegguliguba muzebuze nensamba ebirungi nebimutamya ono osanga owange gwekuva emberebezi byonna byonna nga ndi mukwemenya nga yetaaga enziira omulungi yannemerera baganda bange njagala mbabuulire okufunako omubbi ow'omukyafu n'omanyirirwa omukazi omwezi tayagaleka leka njira mpola kuba noluyusi yakiyikola wibali taata naawe omukazi yakusuula embugubugu onoonya abattire naye nga wa abasobola musobola ogenda ku YouTube channel eya Muzungu David Kadongo Kamu Music Analyst. Please subscribe ku YouTube channel, then one more following ennaku engeri gyatugatteka nz'omanyi ogwasooka nga mpulira biwulire engeri gyemba mubidongo byenkubanga ena kyansi nnyo okusanyusa abalenzi be lwali lumu mukama nannyanukula omanyi nalajana nga musaba okumundaga mukwatire ddala ddala kikakase yali abeegaana nti sirina bujulizi kalona nankwatirako owuliriza nalina ebbanja era sempijja bwe twakula yampola sente ezo mukwanjula naluyuso kunzu wange lekampitiriyo nzimuddize nazinduka nnyere nebanyiniza nampa akatebe ekyava nsaba ekisonyiwo eyagala mulindeko amala okunaaba awulire ebbugu mutulwego tunyumye nga toseka olwala okutwala nenzikakkana sibalwiseeyo abakasimuke ne kavuga abaagala otunuulira kagikuba nga yeweeka nalwiso mu mazima omutima gwandagawala nesooka neebuuza amagambo kine kati konze ku byenfulira ne ku byendaba ng'ekitufu lazima ateekedde okukifuna kati fulaza njagala otubuulire ddala nalwisa abakubanga wuwaka bweki kyewandikoze nowuliriza ozuula enjawulo ey'omuyimbi n'akusumbuwa akasimu nakakwata nnamuyita kyava ŋŋamba nti ng'okyawa ebiro bino liyasempijja nze njagala kukulaba mu mukwano gwo mungi ate oli uma akusobola nze njagala oŋŋamba etusinkana oba nzijaweewo n'entayita essala obudde wange nze gwe byonna amanyi nze gwesunzira n'engoye eziwanise kyenava mugamba maama yambala ogende ku loogi eri awo eya sipeedo lumu nnamba nnyamwe emakuzisinkana nange zijja kati era maama tondekerera ono yala n'abasa mulinda kudda nagenda kapaalo nagenda kiwalazima nga neebuuza ekyokukola nalwiso najjasimu nnyo okutuuka yeegabangule naye kugambe nti oba okukimanya gwe yali yejjudde dda amulinza bumalirivu abagalwa nakabeera siringisi zonna zenalinoona nti mpayira nalwiso abakyala mutukulubya baaba omukazi omwezi taagale ofundako omuppe kubanga oli wanoomanyirirwa nalwiso yakwata oluvuna naye nga yeziri bangamba ayagala ekisonyiwo maama mbwebebyo sitaani byakola munenyeŋŋandikamu nange ekyajja kwokema si mubugendirivu tamanyi naye kimutuusizaawo naye asaba ekisonyiwo mpozi yaŋŋamba mulina ensobi malako sabbiiti oluusi susuze waka zebwenkuba endongo sibalirira alaliko tikyamu naye ayo y'okusanyuka basajja bannange temunsekerera siriko tikyamu nasonyiwa nalwiso nayambala engoye ntusotya
nga muzawako ekigo ekimu anti baagira olwo gita yange nga njirereka ne tubeera awo mu mpolampola ne tukola okukima amazzi tetuyekagana okukyabeeko nga mubeerako nalweiso kale ku ssaawa awo 12 nga buwungeere bwero toddayo kutulaba tubeera mu nnyumba ne nalweiso koze neddagala ddala wamma nalifuna ndowooza yagira nga nansekerera kubanga twawukana mpulira ennaku okubinyumya zinagula ennyama yali nsavasava ku wikendi nga atwala wakanga yeebaza yafumba mangu nanzijulira nina nenzikuta ekyaddirira kulinda kyeggulu ngaye byasinda akirako omuyi mbennyama esava olubuto olweruteganya enyiigana nnyo mbusimufaanako mu kifo ky'omunoonyeza eddagala nsaba kyeggulu kyava mpimiraawo niyekandula mundekanze ngende nnoonyere nakakkanya awo nange kyenava mmalirira tekammala okweyerera emmere yange muwondere tafiira makubo nakankana abasajja bannange okwagala mu butuufu kuluma mbeera ntuuka mmakati kadde omusolo gwankwata nenneebogoma ngufuise kiva nkyamako ebbala waziivu naye akanaffe ngomba mmeera tegagiwulira naleeso yali mu kisaka muli ng'alina omulenzi we mulabe katonda byakola bali ku bisimyanga nga beegesi yasooka namubulira omukyala akyalese enkola kale nkasingire kutta akati wali kale nkasingire kutta akati wali luyimba lw'omukolo mwe abangi mulumanyi wano nalweyisa ebigambo byakozesa ng'ayimbira munne mu butuufu byanteribula bali ku nkyaya anava loddawa kuwa giswiti ddala ku kyonkoze kino baba nkuzalire mwana wakuguka nasooka nenjagala nga lula ekiso mateme etumemu obulamu babusiibule nendowoozamu ku kyengolola nga tottanga etteeka lyensaba ndiwulira mbululi sitaani yamukema nesooka neebuuza yuno naŋŋambe kikati nekakisa nalweso nti byakola mbirimbo generivu kyekitone ekyagabana ate nga n'abaganda baagera atava kumulunja pawooza nenzijukira mukyala mugerwa bbaawe ekyamukola nembigattamu eyo omukazi nembisiibula nekakasa omukazi bw'atakumbika toyinza namukugira okuttako nga yeefuze nalwisa emmere agyerekereza tewali kyalaaluma yali awiya mulenzi gwe kati abalungi njagala mbasibule yize mukwayanja kwanguwa okubaddira bwenna abantuuse mulinde ebipya nze siggwayo guno omuntu okukyesera New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.